Oli ku mukutu gwa Uganda Byogere, yona gyo sinzira okubate nga otulaba eba nyo balire ddala nkubiza subscribing, sharing, commentinga, sako n'okuyinsa omukutu gwa Uganda Byogere. Tugamba nti naye mu buli mbeera yokuba n'asigatira ku saakuvumbulira nsonga sako n'okuwa emboozi ezitali za bulijjo. Nze Kakalaamu the answer. Mukulu Isa ali ku kamera era nga tusinzidde wano ku UPRS osinzidde okukwata atukwasaganya mpola mpola. Kujukiza ku bivoganika na chote product iba niwaka mbako kuzugula mbili sukari pressure houses basangewa ku access building baga road doctor senjo wa sinzira kupate nga kuja njaba ne kujukiza kanyanya pound shop store wana watu ndebi ntunga wa sinzira mugwa ababi jamu gwangi datu ya USA nga vileta mugwa gwangi datu Uganda usuru kupate nga utukali ku kanyanya police post obanda Masoro Road ya unoso kupate nga usanga kanyanya pound shop store ebintuweso kupate nga viga tampola mpola then kujukiza ako ku Shake America koma lomba duwa sangewa sadize nasa na kabulengwa wabira we bitukuta we bitakata bulunjo suru kupate ngo munonyi yako muango bwe tunaso kupate nga kuyamba njalo kupate nga kujukiza clubs ono extra busika bano kudigida kuchakala kesa budde wabira ongo yagala kupate nga wija ko stressinga leto yaga kwemalira ko stress mu Kampala ye clubs ono extra busika wa Uganda nituso kata bigata bulunjo ni South Africa ina kuzomeze 15 mwezi ogwe 10 lidia jazmina jamu chifo cha mwa bachita ko pan mix round yo kwinga wande bisatu rani 5 rani 15 VIP table SN powers cash madam takuna DJ class mbategese oyitanga yose Uganda. Olwa lero tugenda kutandika emboozi watugenda kuwaya wayamu kone mukuru Abdiaby gututude nayo waneno mungeri abasajja basolo kuwatenga babera bakuzamu abana nga single father ko betere okuli abagamba single mother nze ko labanze ni single mother si simanyi niyebereza wongaze kaze ka so lero tugenda tunulira single father ate kyo kibeera kitya ye muzee ki ogwo gusobola okulesawo omukyala n'akulekera n'omwana nga muto bw'ati n'obeera naye ebbanga lyonna nkwaniriza akonyesa nze nange mbaniriza akabala ba Uganda Byogere otugoberera abaddo nangireza Abdu ofuna akasente n'otula mutaka neeza sikunenya sikunenya newe nandi baddenzi watula Nayanga Abudu yaletere ebizibu oyo Abudu Abudu juzi mbamba ku radio omwana najja n'ekyapa nangamba ndi anetake mukono ayagala mtu ale wabudu achigule Abudu mugamba nanga anonyeko siri bulungi nnyo Waliza akonjoba Yes sir tugayagira tsoko tuise isemu uko okusokera olugendo olwokuleke okulekebwawo ate ekizibu kyonna bwe kiri sirekebwanga leero mbadde nsaba otukirizo abeere mu kamera omukulu nze muntu wange wa kulusegere ono bamita person saamu babubbi muntu wange wa kulusegere ono bamita alinda manifest jedidaya naye kati namwongako eri atumwesije mabega ono agenda ku internal affairs nga mufunira passport ngamba ino beerako n'erinnya lya taatawo ery'ekika lyerikolanga nini namba ye kwa mwana mtoto aba na nini namba aba maina alina lya alinda nge lya chika yes nimsaja mnyankole gatuma alinda eh alinda e a r yes alinda eh zembe manya alinda era in fact abasinga mungi baloza ndi wa ba west nile eyo mulugwala lugwala naye nimsaja mnyankole yadenga na kula mamange musoga unfortunately ya fire yatuva ku maso nenga tata wange mnyankole batuzala bushe actually bajita shema kati tuke kitagata noite iyo je baita court springs nogende baita yo chihanga je tuzalibwa nenga ogenda yeye eh nakavaye miezi nge satu emabega ubena ndi miruka za rutya no tabera mu chiri chimu faraso kubanga nakulira busoga bakuru banga bamba afumbirwe yo abamu bali mu Kampala none nze nakulira busoga ne mama wange so olimi birando ogira katono ninga tosobola kungeera te bakulya kinusu yozo kungeya kwegamba okira nze gwe bafananya abanyarwanda baba westerna nenga nakagambo konaku naka singa nali manyi ya de bibiri bisatu singa ne yagala okufa ko obu watu nali manyi nange nti oli we ara ate ne unyiza gwo kwira nenga bwe bito bibe munyara yi kayunga je by the way chintu choku katu watu wale tuingira lo lya gambia no mwana wo si wa gambi kubala abo no mweru na oli mweru bangaye mwana wange so most of the bibao echo twachi chaleke katonda ya chesigaliza ya manyaka tibake ngeja kafulumyamu yeso bitambula bityabu bitambula bulungi byatandika bitya bakulekera bati omwana lugendo olo bade saganyo duinga mbaye manyi tukakoga ku lugendo lwange lwa radio na chineyo cho mwana mama wejali tuli bulungi tuogera tukuza mwana chokusigala nsazi nonze ndiwonga amukuza
biwanvu nnyo mbasagala nnyo kubiyingira deep kuba biyinza okuba bya munda nnyo ne just not it happens bino bintu bibaawo abantu musobola okubeera nga muzadde teyafa taata teyafa mama teyafa naye nga omuzadde omu yaalina omwana olw'ensonga nti ebiseera ebisinga mu bintu bya relationships oba obufumbo ebiseera ebisinga mubaamu embeera nga omu ku mmwe bw'atagireka omu asobola okutta munne kubanga okimanyi kakalaamu twakulya mu different cultures kakalaamu wakula ng'olina empisa zo nange nakula nina empisa zange kankuwa ekizampu kakalaamu osobola okuwasa omukazi nga gwe wali mulekwa noba wakulya ku stepmother stepmother oyo nga yakula nga gwe okunaaba akupimirako ebikopo bisatu bikopo tampeko zimanyi bisatu kati n'okulya mu mbeera nga baali bakupimirako ebikopo bisatu okunaaba stepmother wo bwowasa omukazi nga yakula ali mu running water kibata running water kimanyi tapu zino showers kati n'atuuka ewaka n'agamba twagala ebidomola mukaaga olwaleero byokukozesa ebyamazzi n'omugamba amazzi mwagakoze ki mwagakubyemu matofaali because gwe kalekya gye wakulya wakula omanyi nti ebikopo bisatu bye banaaba kati ofunye omuntu eyakulira mu famire eri endala anaaba ayimiridde amazzi gakulukuta bukulukusi kati otosobola mupimira amazzi nkijeyo bujja kulaga nti cultures tukulya mu different cultures ali ne tumiitinga nga tulina okusubmiitinga omu alina okubeera nga submiting under the other osobola okukola kye bayita obufumbo baki sometimes kati ffe bamama waffe edda baabuulirirwanga kati ffe tetubikuuliddeemu so ojja kusanga nga eitha awamu nze nali mukyamu omusajja oluusi nga omukyala yali ki mukyamu so ne bitakwatagana so okwewala okugamba nti omwakube munne ekisa amugjewo musalawo nogamba kambeere nze ka nomulala abeere eka musigaze obulamu bulamutambule naye olunaku olwo lwewasooka osula naye weka omwana ono omwana amaze naye ebbanga lya mwaka nga gumu n'ekitundu nga nsula naye kati jiyingira nayejjukira omuli etaano ku rediyo nga kali bwe kati mosire nali natandika okubeera naye nga mwezi okubeera naye nti ntandika nze okubeera naye mwezi nga gwakutaano mu last year around mu gwokutaano awo last year gwokutaano no gwa munaana last year yagala ompisako mubulamu bwa single father webubeera twetegekere naffe abamaa si bwangu naye bwobanga oyagala mostly bwoba oyagala omwana osobola okukimakinga nze first of all tebumenye nnyo lwa nsonga emu nze saakula bukuzi nakuzibwa munteekateeka nti nsobola okwoza engoye nsobola okufumba nsobola ekintu kyonna omukazi kyalikoze nsobola okikola era singa kyali kisoboka nga katonda yatuggyako obutonde buli bwotegedde nalibadde embeera nzeka naye kati noza ekitulujja mu maka gaffe tugenda onoonya abakyala okimanyi naye nga bwalibadde bumenya singa oba tomanyi nnyo kyakkola sometimes bumenyamu kati kankwa example ono obamanyi ye ku makya akeera ayagala kulya nze waliwo ebiseera byendya kimu olw'omubiri gwange nakyebwendya ekyemisana sirya kyaggulu bwe mba naali ekyeggulu emisana sirya saagala kulya yes kati kitegeeza nti ono ye tomubuulira ebyo oba olina okumufumbira nabiki ebyo kitegeera naye ng'obulamu bwebwo butambula okola mipiira gye wano ku rediyo ne tomulaba ano ku mpewo nti nzija naye talina buzibu yakimanyi ekintu kyonasobola okumufunamu omukisa bwe mbeera ku mpewo akimanyi daddy waba ayogera sirina kwogera gwe bamulabyeko wano nga afulumye ekigambo yes kati ekyo katonanyamba oba yakinkolya bukolezi kubanga nakimutandika muto nnyo ate yadde yakaweza emyaka esatu nga lumu naye ekyo jjuka najja naye wano last year kiteza yali mu myaka nga ebiri naye nze tomulyangako ku mpewo nti ayisizaamu eddoboozi lyo baki so nekinyamba nnyo bwakoowamu nemumenya omuto gwemoloka yange neyeebakamu netuvuga netuddayo ewaka naye nga alina ennaku zabeera ne maama we mabega awo twagenda mu mateeka ki kati nze mbeera naye mandate friday maama nemuwamuatukalemumateeka nga mwagala yali amuzijeka anti kati ono omwana mutalina bba na maama we mu mateeka naye obaayo ne grounds zoyimirirako n'ogamba nti sinza kugana embeera nzinmwagala si kutuuka namwagalawo okuva nga akyali mu lubuto lwa nnyina namwagalirawo so omwana yagenda ye mwana nga asooka so yagenda ozaalibwa nga amwagala kati ate nze nesibeera nga bataata abalala abasula obuvunaanyizibwa
chovolo wangu mlaba kuchido otherwise naliba denga ba nyina mutwali eh ne namwagala katumu sebe singana bitukanga tetuline mama we kati olusinga mutwala na teka wembera ruo mwana ne kati nalino kulana nga kyali muto kubanga bwe nkirekanga nga techikoleddwa ako ku stage eno ate maso inzo bona bona so I'm picking up Monday na Picking up sister, and I'm picking up Sunday evening. Na mama na mufuna Friday evening. Na ichi sinzi, I'm going to go ngazange ne mumu ne mumuleke. Kwa kati chiri bad blood ya vao, ya kilizantu na kuzamua na ne kati insolo mumuleke ne muna kuzange ne mumu. Insolo mumu wa Congo ina wola gamu. Bachita custody, kati nzani na half custody. Tuli nakale shared custody. Abera buliomo abera kono mwana. Kwa ngoma na itaga mama we atira itaga tata we. Anyway. So mumbere yo nga sharing ira keri abantu abalana baba sajja aba kwa katinze ku bantu be abandi close be manyi single father manyi Abdiaby manyi ne Jacob omutuze nyagala otwisize dala mu bulamu boganti wanu kisoboka wanu te kisoboka eri abana abato zine kusoboka muchi kugama nti kubera nabo kati omwana ono yeta aga time omwana no singa simwagala singa te yalwana katika nsoka nkubuli bwe mugenda katugezenga musaba omwana muba mufido bawa kankubule criteria je basoko kozesa omwana bwabeerawo na nakabira nakukabira gwe kakalaamu gatatawe baba teka obabiri just in case azze abali ne bala bango omwana alaga nti gwe gwakabidde tebabuzaga kakalaamu genda n'omwana singa alaga nti oli gy'abadde ali bamanya kuba n'omwana muto taba na graji ku muntu bwaga nti nakukabira bukabizi bwati agamba genda n'omwana bino ebira ne mubyogerako oluvannyuma ojja mujjayo omutwale kwa mama naye nga balowooza nti ono muto talina graji ku muntu so kyangu nnyo nze first of all nasooka kwagala mwana ono kati naye akimanyi omanyi laavu eringa nsigo laavu bw'ogisiga ekomyawo ebibala osiga laavu ofuna hate I mean osiga hate ufuna hate. Yes, katiba na abana balinga bisoro bokuba embwango jikubo lunakulwe kutabukidde okulume kuluma bubi nnyo so nga tebo bojiwe mmere ogirabira biki gobera mukwano gwayo ne bana abaana bwe bali so kati nze obuzibu buyinza obbanga mubaamu obutontono nkugambye obutontono kumufumbira mu buddo bakutegeka kyakulya kye mu buddo kati ekyo ky'obumanya nkizibu ino kikolako mangu wafuna mei nali saagala teka mu meidi nga mwana muto nze ndi musajja Meda asolo kuba nono omwana namulabya ina kuba mukyala. Sagala nnyo kweyitira bizibu. Ng'ate wendi sigamba nti bwe naaba ntuuse ekiseera nga budde bunkute nga sina budde bwe nja muddiza maama we oba nfune meidi. Naddala okusoma nga kutandisa. Kijja kusinzira wawa. Ng'amba omwana ono natandisa. Twakomoka. Ekintu ky'okusoma ekyo nina ebintu ebyanzijja mu kusoma okwo. Twali tusoma ffenna. Ku university. Nange nsobola okuddayo ne kati ate gwe tokimanyi nti wemberedde mu bizibu byono omwana byekugambye obonaona nga ngulu bamukooti bikiyo n'omwana alina issues esaagala kuyisa nnyo ku mpewo olwa ndeka ekitiibwa kya maama we n'omwana ono ne gwe obimanyi kati ne nsooka nva ku ssomero naye nga nsobola okudda okusoma tekukoma Sobo okudda. Kansoke maloterezo mwana agende kusoma. Sende obuvunaanyizibwa. Kakalaamu obuvunaanyizibwa. Kati nze naye sobola okudda jjukira twali nga tusooka wano kola. N'ogenda mu kiraasi oluusi kiro oluusi noonya simanyi waaka ate lekichala tazizo bimanyi twatukanga n'otula lekichala n'atajja. Obudde bwofunye otudde mu kiraasi lekichala tazize kati. Tusomye tuli bakulu obwongo bulina bingi bye bulowooza kati. Waddayo? Mpagira buli muntu okusoma era nange nja kudda naye kati nze mbadde njagala ate kukyusaamu. Era abazadde abaliyo mbagamba bw'obanga omwana asome kyayagala okukola nze amawulire njagakola naye for the moment njagasooka kulabirira famire sooke ndabye famire kubanga bw'osoma ng'okuza ebintu bingi obwongo obwo okusoma olina okunoonya ssente nga tokyetegekedde jula kyatugwako ng'oyagala osome
atenge no novunanyizibwa so kati manya galo na vevemu nega ina chinuche yali akoze ko notia nga osuze na yoko nti nga mchimukabira nnyine obokola obadde bisisi nga olaga tukutegira katonda acha nyambye ono mwana mu montalinga closely nina chemanya anti kati wa nina chensobolo kumanya anti kati agenda lwala temperature amaso gano gata niko vama mazigazi ga mudu sizawo mudwaliro mosi lenze simulinda kulwala nnyo chalwalo bafrunga chijjawo wabawe chintu chonna chijjawo silinda nti atabuke nnyonyo ye yali alwadde kunema bega uchemwe mabega tubadde ku kitanda omuli akolola kolola mwe ne ali ku treatment kumpi ajimaze nayo tamfunya nga muko like tampanga ko buzibu bonna nti alwadde embeere tabuse nnyo neera ne walwala nkimalanga kati ne kumulundi guno yalwadde ne nyina n'atamanya na kumanya ebyombi malanga kasabawo obusente edda nga sinaba ensonga lwaki nazaala omwana ono nga nkuze kuze nali saagala zaala engeri gye nakula nga ndimulekwa nga tubonyaabonyezebwa mu bastep na biki kati nga nina mu mentality ya kirogo nze saa zino njiraba nga ya kirogo ngamba njagala nfe nga sina muntu gwendekedde buvunaanyizibwa ku nsi ate abaana bange babonaabona nga bwenfa nvaawo lumu ekyo nekinsiba paka myaka gyo gye ndusaka asatu plus naye nga katonda wakola ebintu bye nenfuna omwana kati nga saamwetegekera naye namala ate omufuna ne mmanya nti ate obutazaala myaka giri nakola nsobi nali badde saa zino nakimala nga tinkola birala kati wuyo ngambye kusoma siri mu kusoma kubanga nali nno kwatendinga ku famire so nga ate singa nali nkikoze mangu mangu kyali badde kiwala kine katonda takola nsobi katonda takola nsobi naye nga wajidde aba mulungi abaawooma anyway jana ya radio yeri etya bitambula bitya ku mpewo jana ya radio simbi radio simba by the way kati mumwe bwe nyingira November uwaguna omwaka ozamba sikono de miaka nga mukaga kubanga na joininga Simba ndoza November 2016 kati simanya kubona abalama jiba miaka emeka jiba tano mbale ina na joininga 2010 na joininga 2018 ndoza gwe yasoka nze na joininga November 2016 nali mva ku Juice FM yali already ready paper nakuzi no balamu yajigula na jita Radio 4 yes nga tuchakola ku ready paper wakati we bagala ready paper saa kukutari mikisa neji bwejito wejibera katon olujja olumu we lugalwao olalanga lugulwa omuntu wagamba nti genda nze in fact mogo maka amaje bwe gaggala ready paper na maro mwezi ogumu waka Simba ne bampita zonda nali nyabe manyiyo na bichi ne omukisa bwe gute bwe gwajja eriye mabega ali olugendo olulala simanyi watu ino obudde na radio jebango bakonga nkola omupiira alo radio jebango bakeyo nayogera omanyi mu mupiira tuba ne slogan zizaffe omuntu bw'aba asiba bubi omupiira oyinza okugamba ono nsibambi kati ffe twasambanga omupiira nga apollo minisa nsibambi omugenzi awumule mirembe omujjukira oba yali minisa wa byaki ebyedda kati neffe nga ti omwana bw'osiba bubi omupiira nga ono minisa wabyanfuna ono wabyabulimi kale nga akiteekawo akulaga nti oli gwe nsibambi osibye bubi omupiira radio eri emu waggulu awe na mirembe nga simanyi nti yakulira kyaki ne radio kati nze wali mukwano gwe bamita segirinya yali twalinga nakoleako ku radio bagiyita Spirit FM kati Spirit FM eyo ng'etandise na mirembe FM nejja ate nga ziri wamu gwozimanyi ziri wamu bashayalinga just madala ge gamu miryango gyojja kati Spirit FM bwe bagikyusa segenya nangamba nze bagenda kuntwala ku na mirembe FM tutandikirawo tutandike na commentary mbani commentary efe tukuba manyi okosa slogan omusajja nali nzijika gamu yali ya United naye nga simanyi timu sijjukira gye yali esamba ngamba ono minisita nsibambi yennyini ono apolo yennyini asibabu nalindi awo nkyakola omupiira musajja bamuyita mukadinisa nga bamugamba sokojje ndoza bamugamba musajja omugobe nga tetunaba kufulumya wano ayogera atya ku musajja omukulu w'ekkanisa ndoza yali ku lukiiko olufuzi olw'ennamirembe nga simanyi musajja nangamba mwana soko ve ku mpewo nja kunyonyola ekibaddewo yabingamba wayiseewo omwezi nangamba wakola statement evvoola omukulu nagamba nti ono nsibambi naye bambi nali kikosa slogan ya mupiira ffe tubi omanyi mupiira tulina ebintu bingi nnyo osegeera
kati Bambi ine bangoba bangoba wakati mu mpira ngamba ne dasebo oyogero tya ku mukuru we kanisa wana te abe bakulya radio bichi ne Bambi kati mugenzi kulu Apollo si Bambi kumi na mwenda yes so rugene rutambula bwe rutyo embera ke kuduna mise yanzimba duna mise FM nakola comment yo yanzimba nyo alo mugenzi yanyingiza radio wali bamwita mugenzi kazibwe kazibwe da siri jukira bulungi abagira Liverpool yanyingiza nyo radio yajinjagaza nitaandikira opaka wano wetutuse wedda kujuice nza kujuice FM nkala kata yo mwaka paka ngate bigata tukole abwerere Chai chinene nyacho funa yo mere ne buli omwe aino lugendo lo eh yo kujisi nakola yo mwaka njukira gumune miezi jigwa mu ebiri nenga bakulu bakutegera anti gwali kuopanga ina kwazo ita chinza nokusa okumenya nogwa wali omukuru omukuba nanyini radio nga ninako luganda ile wa febushenyi eh nenga tayagala manya nagenda ko ne office nya mwe yanjulira na gamba who are you Nemugamba, this is a boy. What do you want? I want to talk to you. Amba, go and talk to your manager. Nangoba. Katina, yali tamanyi neza manyi. Nga tu mitinga mchari wafe. Mwishenye nyikurumbe. Kuzika. Katinenga, njagala ngende wachi. Arikogonize ente ono. Muntu wange wachi. Anteke kupero. Natampa time. Natampa time. Neze nzikiza. Antipulichimu chibauro insonga. Juice yangu. Yanzimba. Duna misi yanzimba. Simba nefuna full product. Very complete. Awereza mu nimi ezenjawo. Kuba omupira mu nimi zonna. Olunyala abanyala nabagamba bampeyo ku sente nkole nimi zaabwe kubanga mulimu abagamba nti nimba. Nenga nkole mpira nimi nyingi. Ndio wandugu wasikizaji wote wa 97.3 asanteni kusikiliza. Jina langu naitwa Abdiaby mna Uganda. Mwebale kuliza chena na msamva katoneza isatu Radio Simba. Banyanya ziba isoi kazi ba isoi kuru ntubakunda mnonga. Mwebale kulikiza Radio Simba. Abatoro, abanyoro ntubakunda mnonga. Mikare Hansi nyino. Nyowe tubawereze guno mpira. Tukole nimi zona nkolo urusoga, nkolo urusamia. Memo urusoga. Urusoga na abantu abankuza. Bakoja bange abasoga mwena mwena babona omukutu Uganda byogere nendo jo subscribing o sharing o liking ofune story enungi olusoga lunyumira dala mu mpira ogambe chenda musamba kanonyesa katonyesa akidaba tya ogamba chenda na musamba ka ulumpe isatu noma izango kuwo mubala gwa busoga ogamba chabazinga abusoga fumvuwe enande yaze mukena abana babona oluku sense omanyiche mbandegezeza ndi Chabazinga wabusoga. Chabazinga wabusoga. Afumvue means ngono kaka kabaka wangali. Ena ande yaze mukene nyanja, yaze mukene abana bawonye. Abamuta mulangira ndoza. Uyo bina bina bitibwa bo onyweza busoga. Oluchaina. Basen oluchaina. Omwana na babuze ko muluchaina. Kochenaka. Muluchaina. Minchawa. Minchawa. Chau chau. Chacho. Babuze komo supana. Hasta mañana. Hasta mañana. See you tomorrow. See you tomorrow. Ora kubira dalolo supana kati ona yeja abiga. Naja nga kumpeonga ndaba nkube nimi ngatandi ko ziko. El supana so gamba arios dios. Hasta mañana. See you tomorrow. Tubikubanga. Mu China. Uyo mubuze mu China. Mi chawa. Buza nebali abali wali abali abaga michawa. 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 Gwa manyi kati koloza abijja. Mama kuma takumira pera. Tunadamalo nako lumwe ndikufuna akatime weri. Akome Bambi.